Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe? Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi. N'ekirala, likinga video. Kati olunaku olwaleero njagadde mbalage eddagala lino, njagadde nkulage muleke ng'omugasse wamu n'olumuli bigenda kukuyamba ggwe wenna ayinako gy'olaga ng'oligenda mu kyalo oba mu abali mu kyalo ng'oyagala okutambulako ekiro naye ng'ekyalo kyammwe kiriko abasezi, kiriko abalogo, kiriko abantu abatali balungi. Nkusaba ofune muleke, ofune n'emmuli ezo ze bayita ennyingo z'olumuli. Funako ennyingo emu oba ennyingo bbiri, zigenda kuba kikuyamba okutambula nga tolina na kimu ky'osanze, tolina kintu kyonna kigenda kukukanga, tolina na kintu kimu kyonna ky'ogenda kusanga ng'otambudde. Nkisaba ofune obukola bubiri obwa muleke, ofune n'olumuli, ofuneko ennyingo emu oba ennyingo bbiri n'ozigatta wamu. Ng'agenda okutambula osobola oziteeka mu nsawo ng'obigasse wamu oba n'obiteeka ewantu wonna, oba bbaaga oba ku mpale mu nsawo yo oba ggwe omukyala mu nsawo yo gy'ositula, kigenda kuba kikuyamba bulungi, ogenda kutambula bulungi. Naawe atambula olugendo, osaanidde ofune obukoola bwa muleke bubiri, ofune n'ennyingo y'olumuli. Naye olumuli olwo kirungi ofune olumuli nga lwekalizza ku kikolo oba nga lukalidde ku nsiko oba mu lutobazi, naye ku kikolo kwennyini lwe lugenda okukukolera obulungi ku nsonga eyo ey'okubeera nga kwegamba bikukuuma ng'otambula bulungi nga tofunye kizibu kyonna ku lugendo lw'obeera otambuddeko kiro misana wonna, bigenda kuba bikuyamba. Funa olumuli, olufuna nga lukalidde ku kikolo, salako ennyingo emu oba ennyingo bbiri, ogatteko n'obukoola bwa muleke bubiri, otambule nabwo, obuteeke wonna w'obutadde otambule. Ogenda kutambula bulungi nnyo, ogenda kutuuka mirembe gy'olaga olw'ensonga nti ebintu ebyo birungi nnyo obeera nabyo kwega bikutaasa obutasanga bintuntu ebyo bitali birungi, batemu, bantuntu aba buli kika, abo babbi, obeera tojja basanga mu kkubo ng'olina ebintu ebyo birungi nnyo. Bigatte wamu bigenda kukuyamba. Bwe kityo bwe kiri. Njagadde ne kano nkababuulire, ggwe abeera akabifunye bikuyambe obeere ng'otambula bulungi ng'otuuka mirembe gy'olaga. Mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi. Mbaagala nnyo, mubeere bulungi, mweraba.